tugenti wabaddeko kololo ng'olondoola ebyabadde mu kulonda kwa NRM. Nadde muyite si kulondoola obuzava si kwe kulondoola. Nadde muyite nabadde ennaku 2 ng'ogoberera. Mukolo gwadde mulungi bagutegese bulungi omutaana gwadde mu kutanga odoyi. Era gwabadde kutanga odoyi. Omukolo gwo gwabadde mulungi. Ne tanga odoyi. Abantu batudde bulungi emmere bagibawadde amazzi baganywedde buli kimu. Naye mutabaana gwabadde ku tanga odoyi. Kibuzibu abadde wa? Tanga odoyi mutabani we Collins Tanga ayina ekifo kya dayagala Ssentebe wa youth NRM mu civility. Tanga odoyi yali yabadde stepping aside omulala n'akondakitinga okulondesa kw'omwana ogwo ye nyini yakwekoledde mwana wuwo abayina conflict of interest. Mwana wuwo yesimbyewo gwobaza obululu gwobulangiridde ate n'olangirira obufu. Yalangiridde bufu. Omuwala yadde awangudde. Abaana ne batabuka. Gwe nga bukya ne kigetinga out of hand. Tanga odoyi n'anoonya president ku makya. Abaana ne balema paka president we yayogeredde ku simu okubakakkanya. Abaana ne bagamba muzeetu akamala ennaku nnya wano ne ssente ze batuwa zituweddeko naga buli muba mwongere emitwalo 5. Ne mugende nakawa jizigendo basa ne baga situva wano bazituwera wano. Muve ku government musawe mwaka 1000 ne kalabika ne bakaleeta. Basasudde ne bakirina buli yadde omuvubuka. Baba wadde. Yes, kumacha. Nga bagatuluddewo birimu obubbi. Sente ngameka buli mulimu emitwalo agaga. 5. Kumacha okwo ne bagenda. Olya. Chovola ba the following daka lulukano akabadde mu Right Honorable Anita Among ne Kadaga Yoweri yabaddewo okuva ku ssaawa 4 paka ssaawa 11 nga bukya. Ngero lumu amanyi n'okuva mu ntebe ye yennyini atereza layini. Nga kyayagala kyakoze eki. Kyabaddewo. Naye ssente yabadde wali abalonzi badde bagula okuva mitwalo 3 paka miliyoni 6. Bwetaano bupya. But delegates. Yes. Baguliddwa wakati wa mitwalo 3 n'obukadde 6. Yes. Buli delegate. Ezo nange nazirabyeko waliwo omuwala yampadde emitwalo 10 naga gashumba watuwanga nnyo ssente nga tuli mu PLU yunawe kwata ku ssente. Omuwala gwe bawadde ssente ate nange nenzigaba. Kwabadde kweja vaana. Ba delegates. Ssente bazijjawa. Ssente zamu wa musolo. NRM naye ringanga kibowabowa. NRM kibowabowa ekyekutte ku state. Okitegedde? Gwe muddo kyekika ky'omuddo kiri kye nakugambye. Ekiripidde government. Yes, ekitasobola ku surviving without a stem. Mumwe n'Abaganda abali muno kyenjogera mukitegeera. Bika bya muddo bingi ebirandira ku mituba nebirandira ku mufene nga without a stem kigwa bugwi. Kwaga bojjawo a state NRM party tekola ki? Tasobola kuyimirira. Naye Museveni yatulaze nti amaanyi akyagayina. Kungo omusajja asukka emyaka 8 n'atuula okuva ku ssaawa 4 paka 11 nga bukya. Waliwo yadduse nga amaze okwogera. Ulira? Naye Kyagulanyi apapoti nga nti ayagala obuyinza. Weekend yagimaze Lugogo nga azina squeeze ne Babi. Sagoberedde waddeyo omuyimbi yabaddeyo Lugogo. Muganda we? Oyo muganda we? Okay. Yabadde Lugogo. Nenga dress code mwena mwina kwambala white. Family yonna weddeyo nga bambadde white. Mu Uganda breeding. Nze sirabangayo omuntu wa breeding ne bamwambaza essaati enjeru. Okitege. Museveni okuva ku yatulidde ssaawa 17 lwa buyinza. Ono yazze kuzina squeeze. Kyagulanyi yazinye squeeze, ono yatulidde ssaawa 17 ng'akuuma obuyinza. So mwabatuuliza ku Radio 4, Radio 7 ne Radio 8 tebabalimba. Tibabalimba. Nti waliwo sayini yo nejja Museveni muki? Teriwo. Okay. Ekirala omuntu yabadde kololo. Batugambye over 20,000 people. Badde bangi. Babadde bangi. Emitwalo 2 okungana mu kifo ekimu. Ekirala tayebwa abantu b'omu West eno balina civility gye batuuseeko etandaba kutuuka wammwe wano. Haji Hassan Basajja balaba chairman ne King Caesar badde baagala ekifo kya kubeera chairman wa entrepreneurs
bonna b'amaanyi bonna banaggaga bonna bataddemu be baalabye nga West egenda kusplitinga tayibwa n'abatuuza n'abatwale wa Yoweri Museveni ne bendoosinga Hassan basajja balaba owulidde naye Kalangwa ne Kasolo ekiri ku social media kuwemula kwevuma abawano masekati as usual era nene ngumi yavuddeko full figure mukuba kwebiva by the full figure bamukubyawo era kigambibwa nabadde ndaba not kigambibwa nabadde ndaba statement ya police akanti full figure yabadde agenda mu press conference akyadondawo era ku kakiiko kw'ebyokulonda abayayi babiri ne bamusalako ne bamutimpula ne yaloopye nti omukyala Justin Nammere yamukubye ne baawe naye kiswaza nnyo omusajja gwe nalabye omunene bwatyo okuba full figure kiswaza nnyo omusajja gwe nalabye omunene okuba full figure ate ne full figure akaseera katuuse weri straining mu kuwemula abantu full figure mukwano gwange I actually called her yesterday waliwo abantu nga yetasobola kuwemula naye nga asobola kukuba ettaffaali nkiddemu waliwo omuntu nga tasobola kuwemula naye nga asobola kukuba ettaffaali kiri ku record South Africa mu biseera bya apartheid ebyo obukabbulu eyo video trendinga tanka yagenda mu katale nga bayinegenda mu kaleerwe abakazi ne bakwata ennyaanya tomatoes ne bazikuba tanka omanyi bode ama ya tanka omukazi wakwatira ennyaanya n'agikuba tanka kitegeeza singa abadde na rapigi aligikubiye nkiddamu wano ku TikTok kuliko abantu balinga nga 3-4 abakifudde omuze okuwemula okuvoola abantu ekigambo ekitakubikawo bali oko ku TikTok yes novuma muzadde w'omuntu naye nnyini n'omutwaliramu ne baawe yotegeera full figure mukwano gwange era bw'anaamala okulikavalinga ngenda muyita mubulire ng'omuntu toyina kuwemula toyina kubawo bano abaana ebigambo bye bakubawo nnyabo nze ne bwe mba ndi mu kinaabiro bw'omu sisobola kikubawo sisobola naye n'okivuma omuzadde w'omuntu n'osigala ng'oyinaayina ate n'ekyamwe kambabuulire waliwo abantu abalina amalusu amabi nakkolimira n'oba ng'osala ekkubo kabooda ne kakugunda n'oba ng'ovuga emmotoka n'ova ku kkubo waliwo n'abalala abalina abatagenda mu kooti kuwaaba ffe tulina kooti ze tuwaabamu okitegeera ndowooza omuvuma n'omutyobola n'okola buli kimu n'akuwaabira n'asirika naye na actinga under oba ebikolimo bye ne bigenda ku baana bo okitegeera ndowooza omukoseza nnyo kubanga nze bwe mbasobola kuwemula nkole ntya nene omusajja omunene gwe nabye ng'abuuka akuba full figure yamusambye awo n'amukubakuba engumi kukishookinga omusajja olwempyopyo neneewuunya n'okwewuunya omanyi kwekiva mu Buganda tubuzeemu abantu abasamoninga abantu abasajja bajjabbeeri bidandisali bakintu musoke abasajja abo abagundiivu bamulwanya mulise mwogerere bamuliika baali badde bayina nga basobola okusamoninga omuntu yenna wano ti bino byokola si bituufu naye ani tayebwa Deputy Speaker of Parliament muvubuka muto naye yasobodde okulikonsayiringa the biggest lions wano Hassan basajja balaba nani King Caesar ne bagenda mu State House ekyo nekikola ki ekigwa nemmwe muli mukwewemula muli mukwekuba wano waliwo nze nagwali neggwanga lyetagusula bomu bwe pu Katonda atonde pya bantu balinganga bana bali ku TikTok waliwo omugwe bansaba ne bangamba can you help us to availing buli videos zonna ate kirungi na leaders profiling omukulu omuna akwata ku mwana kino kiki bali okubawe mulabuli kiramu ate no va ku byokwewumula ne bewumula naye ne bateekamu n'abazadde ne bateekamu n'abaana ne bateekamu n'ebiki abatabiriimu mbabuuzizza nze atasobola kuwemula nkole ki nga nsobola okufuna peva nenjikuba waliwo abantu abasanyuse nga full figure bamukubye ne ngamba mutima guno gwaki very disturbing really you get it naye oli ne waatuukira okuva mu nga katumulumbe tumukoleke fujjo waliwo omuntu nga
ate okubanga naye Papa Francis yagamba do anything munkube mu katuni dare insult my mother. Dare insult my mother. Okitegeera. Ate ndo yayambiddwa nti video yavuddeyo. Singa bamutayiza kiro. Neno government ebalwanya, you're not stakeholders. Temuli. They are not stakeholders. Bananyini government tujimanyi. They are presidential advisors. No way. They are not stakeholders. Tell stakeholder yeyisa bwatyo. Tekiriyo. Howulira. Kati Nambeero oyo mwannyinaze. Nambeero mwana yasomera e Buddo. King's College Buddo. Waliwo ebintu byotalina kubeeramu nga biri below you. You can't go through King's College Buddo, Mount Mary na Magunga, Gayaza. Nobeera mu fight bwetyo. Ffe batusiba batuvuola kuno ku social media. Naye ng'okimanyi ona akunoonya kyenagamba Pastor Sempa wande. Pastor Sempa obeera otya ku show ne full figure mwembi. Tebalina beerako. Frequencies anjawulo. Full figure ategeere n'aleemu music amutegeera buli kimu kyonna. Mirundi emeka bantu ki benakugamba nti bobaleeta wano sidda wano. Tobamanyi. Sisobola kuva mu ntebe no mwentudde omulala n'agijjamu. Ampuliriza. You get it? Nkugambye tunuulira abaana bana ababiri. You mean teri muntu mukulu asobola kuyita Nammeere ne full figure. N'abatuuza. Bangi we bali. Ongamba otya nti empologoma bazituuzizza naye obumyu. Kubanga King Caesar musajja mugagga. Nnyo. Basajja balaba ate amalayo. Ovanga ku muntu alina sente nga buli kimu akimanyi. Basajja balaba oyo mulaba. Bwe mukubira simu onaga bw'abali mu meeting omanyi bagamba muganda ikanzire mukubire. Very humble. You get it? Abalina obuyinza, abalina sente bali humble. Abeeyiyo bweyiya temuli humble. You think you can fight? Kyewuunyisa. Okay. Yes. Njagala kufuna kyolowooza ku NUP yatandise okugaba ticket. Batandikidde ku gavumenti ez'ebitundu naye waliwo abantu abataafunye ticket. Kyagulanyi jo. Kyagulanyi jo. Chicha. Webale gaba tiketi, webale kuzitunda. Jo. Museveni fuge gwanga lina. Allah yongera okuma Yoweri Museveni muteekeko emikono mutaaseko abalabe bamanyi ne batamanyi abali ku ttaka abali mu bbanga abali mu nnyanja. Tukumire Yoweri Kaguta Museveni mutukumire myaka n'ekibiina kyakinywezezza sikutegera mwami Gosho badde patunda ntundi ulira enjawulo yabadde kololo na wano ku bbiri eno akalwadde bakagula mu biliyoni eno nga ka millions nyina abantu babiri omu kansala yajja mu ofisi nga gashumba omulimo gunfuukidde omulinjala mulimo njala bwa kansala nyamba nfuna obwa kansala ne bwa nkuyambe nti nangamba tiketi ya milioni 5 nyina ko milioni 4 ne muwaka kadira bagimuwadde really omulala abadde yagala bwa meya bamusa milioni 2 mwezi 25 nangamba gashumba nyamba mpole milioni 5 era nazimuwadde era tiketi yagifu bagimuwadde meya mu Kampala muno Kyagulanyi jo Nupu jo. These are disturbing statements you're making. Kakati nze bagamba mwepakasize. Waliwo omwana ali waffe Masaka. Beba muku batandika Nupu e Masaka. Very decent, very civil, muyivu. Ali straight. Tamanyi bagaba enguzi bagimumye. Nanga nze nadde simanyi biri mu sente bagimumye. Ulira kumanya asajja ano bajoga. Ate bamututte mu ggombolola endala. Nga bono gamba nti yala kubeera kansala we Nakawa. Okukonsolinga ne bakasuka Nakawuka. Ogendeyo. Kati Nakawuka gye sinayo n'amakubo sigamanyi. Teyamanyi nakumanyi. Kyagulanyi jo. Hey, ebyomusiru omugezi yalya. Kyagulanyi okubira wa kyengalo. Hey. Abalazi. Jo. Akaluka Yoweri Museveni kungu Museveni agenda kuwangula kana akaluweewuunye n'okwewuunya Nubianili yafunye tiketi criteria kikwawedde Nubianili compared to Magambe Paulo Mugambe
anti nabadde ne omukulu omugezi w'ekibiina amyuka omugezi naga nti oyo yasinze Nubian yasinze Mugambe mu committee wali yamusinze kati abennako abagenda kulonda Mugambe era nti Mugambe ajanga independent simanyi tanda bakwogera bwabajja kubagenda kulonda Latifu yalangiridde ngajjanga independent na ani Latifu naye wumula Latifu emyaka 2 gy'amala mu parliament gimala Latifu oli mukwano gwange okimanyi wumulya mu bitiibwa ogenda kubeera embarrassed Latifu emyaka 2 gy'amala mu parliament gimala Latifu oli mukwano gwange okimanyi wumula muyiga okusavingako muwumule mujja kuswala kino kanki bagambe temulina mulimo gwe muyinza kukola gutali bya bufuzi teguliwo amusudde 20 years in parliament ebisanje ebi mina ticket tebamuwadde sajja lya bene wakiso tebamuwadde sajja lya bene mumanyi munene munene bwati tebagimuwadde ado mvuka bamuyita zit Nasif or something like that balla batawadde obwaka zakabaka ezivaiza aba MPs vayodi tebanna bakutubulira naye tuzisuubira boli yao mu weekend tuzisuubira nenga tebanna tubulira na ku ntuufu nagambye embuno ate babagambye mbu oba toli contented gendo okoleki ojulire basanze ekitebe kigali nga bakanyama abali wali balinganga aba special forces command kweli bwe kita Kyagulanyi jo Kyagulanyi Uganda neba nange mutye Dr. Kiza Besigye manyoli mukomera naye ensi eri kujjukira na holding opposition for 20 years 20 years mbabuuza kimu bawagizi ba Nuupu mumbuulireyo kimu kye mugenda okukola ekyabalema mu 2021 ekijjako Yoweri kye muba mumbuulira mbajoyininge ekyabalema Sauda Madada tebamuwadde foot soldier 311 wakabi oyo no foot soldier nnyo wakabi muki like ali very close n'ekibiina tebamuwadde naye nyina bemanyi bamye ticketing abakozi ba government kuno operatives abali official yes abamu mbalaba na wano mbasanga mu bagenero nga banonya amabasa nga bali eno oba toli mbega wa government mu bagenero nayo ki Sebufu Simon Peter omuku bagala okwesimbawo erubaga North agambye kwali awuliriza agambye Mr. Gashumba is a great brain ayagala kyoyo oyo yali wa NUP ne nabiraba yabiranga tebijja kusoboka yagambye agenda kujanga independent kubaka bwa parliament erubaga North mu 7 n'atule sawa 17 okuva ku sawa 4 paka 11 nga bucha tazanyira mu politics wiki mwe yatulidde sawa 17 mukama wamwe kiyakoze kuzina squeeze ne babi yanyize squeeze yanyize babi bwe wa president tubugabani asinze okuzina squeeze Kyagulanyi jo abamintwa bendera y'ekibiina bawanda muliro olw'okwasuula ettale nebo abantu bagamba nti tebalina kibakoledde kibiina yadde okuba n'obuwagizi mu kibiina okuddamu okwekenneenya abantu bawadde kaadi nga watali ekyo bakwesimbawo okuba namunigina mu kalu ka bonna aka 2026 ssaabawandiisi wa NUP Lois Lubongoya agamba nti ensiki z'ekibiina zigule okusunula mu kwemulugunya kwonna okwabo abataamatidde katubira olunaku lw'eggulo ekibiina ki NUP lwekyatandise okufulumya enkala z'abantu bekiwadde ebbendeera okutikikkirira mu kalolo ka 2026 ku bifo by'obukulembeze mu gavumenti z'ebitundu akakiiko akalungamya ebyokulondamu NUP kakakasizza nti omulimu gwako kagukoze mu bwesimbu okuvaayo n'abantu bano. Most of these people did not even sleep because we had to make sure that we produce the best candidates for this country. Mutukulembere n'obukakamu n'obwetowaze n'empisa ezaffe ezimanyiddwa eza National Unity Platform. Kyokka ebyavuddeyo byalesa abamu ku bannakibiina bakukkuluma nga bagamba nti abaaweereddwa kaadi bakiboggwe era nga bali aganaga. Naye okusinziira bakansalazi bwe mwalonze ne musuula abantu abali ku gurawundi saba mukama wange gurawundi eriyo efaanana etya njagala ogimbulira ogipimira mu kiro oba erina kugira mu nsawo njagala oginnyonyola nawe efaanana. Omuntu gwe baatuwa
omukadde gwe bataje ku lisiti mukwano gwa meeya nfanfe era yensonga gye bayimiriddeko okumuwa kaadi. President watugamba nti oyagala aba protest candidates ne tufuuka aba protest candidates ne tuteka aba protest candidates twafunye ba NRM candidates. President tusaba tunyonyolebwe ng'abatunyonyola be batuufu b'okutunyonyola tukyali ku mulamwa ogw'okununula eggwanga oba tuli ku mulamwa gwa bizinesi. Waffe Rubaga South abantu bonna abaweereddwa kaadi basajja b'enyalemu bakazi b'enyalemu Kyagulanyi jju bano bagamba nti bawaddeyo buli kyabwe okuwagira ekibiina kino era nga babadde basuubira nti ekibiina kinaabalabiranga ddala nga kibawa kaadi kyokka kyabakubye enkikwe ate kaadi okuziwa abantu abalala. tutambulidde mu bulumi tutambulidde mu kaseera k'okwekeeka poliisi ng'etusika kwegamba nga tukolebwako embeera enzibu naye nga tunoonya gurawundi gye watutuma. Nze mukyala eyagwayo eddwaliro lyange. Kakati kungu kyenkuwuliriza bafulumiza bakandisa abagenda okutuula ku bifo meya bakansala abasigadde siba babaka Kyagulanyi jju meya wa Nuupu embale yani meya wa Nuupu embalala yani meya wa Nuupu ekapuchola yani meya wa Nuupu ebunyolo yani meya wa Nuupu emutukula yani meya wa Nuupu erira yani meya wa Nuupu egulu yani Kyagulanyi jju tukomye wana tudemu nga tuzemu lidako naye Yoweri Museveni NRM buli kafoko na mu Uganda enayo candidate ate nga bano bafulumiza listing ina abantu mumbulireyo tiketi ya Nuupu egulu bagiwaddani meya erira bagiwaddani ekisolo bagiwaddani ekapuchola bagiwaddani aluwa bagiwaddani ompulya ndowooza ebundi bujo bagiwaddani entoloko bagiwaddani naye NRM yabadde delegates conference ekololo buli bifo byenjogedde inayo omuntu Kyagulanyi jju okikola otya jju Kyagulanyi jju waliwo ne yampita bloga nzisiba I only do one show waliwo yakuyita bloga actually Kabanda yampita bloga nze nkola shemu every Monday ne bagitematema mu sina we nkolaba ku mikutu ne mainstream sina je nkolaba kujja kwa you actually nze mbirivinga mu Uganda situina mu ba bloggers. Who is a blogger? All over the world wabera blogger nga ye afocusinze ku tourism nga nebo boyagala nnyo tasobola ku hosting a politician bwaba politician ng'ogenda kwogera ku tourism ajja ku hostinga waliwo blogger nga ali ku mmere nga ye specialization yes ba blogger balina ku specialize mu kintu yes waliwo blogger nga ali mu music nga wa entertainment olaba music specifically omuntu wano yali abafaanana yali goyinza okuyita blogger yali Isma All Access matches ye buli kimu yali akikwatako ng'akitegeera nga politics amutegeera sports amutegeera entertainment agitegeera ne fashion okyo kati osanga blogger nga ali ku fashion kyokka wano omuntu e Uganda kutuyinza okuyita nga blogger ye Kasuku yes mbuuza lwaki hosting abantu ab'enjawulo but you cannot call Gasumba a blogger kubanga I'm invited to speak on different things yes ate ekirala show yokka gye nkola eriemu wano yes sometimes I'm invited ku TV n'emirundi emeka nze mala n'emyezi 3 enanga NBS kempise ate TV nkulaba kwemu NBS obasanyuka ate once in a while yeah kanizo kompita blogger Nya ebiseera bisinga abantu baagala otukakkanya olw'okwagala abantu kwe batulinako kino nkiddamu abantu baagala otukakkanya olwa love abantu gye batulaga ng'omuntu ensi bwe beekwagala ensi ekwagala nga tolina title yonna nze I don't hold any title in government I'm a leader without a title ne surprisingly buli mikolo gye ŋŋendako ntuuzibwa mu maaso twali ku mikolo ekologi ne gya president gyabaddemu egya sek ntudde few meters sina title na mu government awulira twabadde mu kuziika mukwano gwange bambi nabunya omu ku bakulu ba prisons yafiiriddwa taata we bampisiza mu bantu bonna ne bantuuza maaso wali you get it kati olwo kitta abantu ate abantu bagashumba nze siri kibowabowa okibowabowa okimanyi nkibowabowa nkimanyi omanyi bino ebiti ebirandira ku
kubirala ng'ekyo ekiti singa waliwo ebiti mu luzungu bakiyita bati ebyo plants ezo nze erabidde bwe baziyita ne mu Luganda mulaba ebiti nga tekisobola kubeerawo on its own tekisobola kwewanirira nga kina kulippira ku mutuba ne kirippira ku bisenge kati naawaka tulina akaddo ke twasimba ko kalippidde fensi yonna kagijjudde ontegeera ndowooza nga otyo nga bw'olaba mukitegere kyengeza kugamba kati nze sirippira nze sina muntu gwe ndippirako nze ndi self made weerandiza wekka nzeka sina muntu nze sikwata nsawo ya muntu never nze Katonda yantaddeko emikono gye tewali muntu ayinza kugamba actually nze omuntu yekka yali alicognize nze my efforts ye General MK nanonda okubeera ng'omumyuka wa Central Region teri muntu asobola kuvaayo na claiming nti success ya Gashumba evudde ku ye ntadde ogugu n'omukono katayito kokka kennyina akansemberezaako ne gavumenti eno ekitono y'okubeera nti nze mumyuka wa General MK mu Central Region ate woofiisi eyo gyennyina teriiko woofiisi nti yiino wentuula teriiko mmotoka nti yiiyo teriiko mafuta nti gaago teriiko wadde 10 you get it teriiko yes teriiko kirandikuuza nti kiikyo teriiko nti genda ku shero mulago obonywa amafuta oba ku Starbucks you get it kakati kati ekiruma abantu naye nga Katonda akulinnyisa bulinnyisa buli olukya nze nakasinkana ba presidents mukaaga Montegera manyiko basatu nze manyiko mwa Museveni ne manyako Paul Kagame ne manyako Kenya William Ruto so ebyo nembiraba ne ngamba ne kale that's the world we live in public ye jajinga you get it ye jajinga ate kiranze as long as ngandi mulamu boba tuyagala tukuteke mukamo wano va ku sente z'omuwi w'omusolo as long as sente z'omuwi w'omusolo mukono gwo guziri mu tujja kwogerako tewatuyagala kwogera kuti wetaba amazina ga nkima genda mu kikuubo osuubule bw'oba tuyagala tukuteeke mu kamwa tokwata ku sente z'omuwi wa musolo we have the right okubuuza president akyogera nnyo buli lwagenda mu bantu eyo mu byalo lwaki bino ebintu temubyogera kubanga sente ezibbibwa za muwi wa musolo you get it ekyamutta nakimanya netwayogera lwaki tewayogera singa nkitegedde nti Masaka hospital bajalocatingidde 15 billion nene ngenda okutuuka nga tewali sign yonna even yakawumbi nyina okwogera kiringanga enewenza wakasisalawo kyakulya edda nayina taaki mu ebyo naye kati sikyabisobola kubanga olina abikola nyina abikola nesobola kulekawo waka mitwalo 5 upkeep ya week ate nensanga ebijanjalo bitali bisiike nyina right okubuuza bannange kiki ekituliisa ebijanjalo bitali bisiike kubanga sente weziri sisobola kudda waka nesangayo katunda kakammule nyina okubuuza kiki ekyagudde wano obutunda webuli lwaki si bukammule you get it olina okukyogera tosirika singa olumuna wa driver wange moloka ogenda okujooza waliwo ekafo kali bbungawo kekasinga okwoza emmotoka nga bajoleza emitwalo gyali 25 emmotoka bajoleza emitwalo 25 yes thara buli kimu anda buli kimu kyonna n'emmoloka egenda okudda ng'etunula byayo kyekibaddewo n'ensirika omulundi omulala ne muzaayo ngenda okuyingira emmoloka eringa ekyumba ky'enkoko naye nga sente wamuwa nenkubira abooza emmotoka ne banga Mr. Gashumba emmoloka yakajjawo n'emirundi 2 tukola nomowashi mitwalo 6 neŋŋambe ogambye otya driver ne mukoshoninga ne musonyiwa kati se wake up call bwe manku government gendo servicing emmotoka eno mu Toyota Uganda onogitwalayo ojja kuyiya mu ndeebo oba nateete eyo mmoloka ekube engine so nyina right okubuuza buli kintu ate tugenda kubeera bakambwe nnyo ku luno teri kuttira muntu ku liiso zino sente za muwi wa musolo kungu gwe tomanyi musolo nze gwempa mwe abampuliriza mu abavuzi ba boda n'abavuga taxi essaawa zino buli lwogenda ku petrol station n'onywa lita y'amafuta Uganda Revenue Authority esigaza siringi 13 buli lita gy'onywidde so zino sente zonna ze mulya zibbwa sente za muwi wa musolo
You get it? So we have the so right. obuzibu buva kwogera kubigenda maaso. Yes. Kwogera omanyika so yogera kubigenda maaso nga abantu abamu they are beneficiaries kububbi obwo batabuka. Oba police ekwise ku CPS nga toyina musango lwaki ekyo gendayo. Okwanya omuwala gamba kungu nkwagadde let's go for blood test. Ngomanyi oli mulamu lwaki otya. Wali badde okulembera na. Nze waliwo olumu yakingambako. Nali mumaze n'ebbanga ddene nga mu datinga. Nga tugende ku musaayi. Ne mugamba terms and conditions. Bwe tuvaawo tunoonya lodge oba hotel eranyeewo. Nangamba fine. Ne tugendayo. Twayingira babiri. Ne tukkiziganya results zo baziwa ezange baziwa ggwe nezo baziwanze. Ne tutula mu kalumu. Twagenda wane wa Dr. Stokole wano the surgery. Mu dakika 15 ne bampeezize nange ne bampea. Ne bampeezize nange ne bamuwezange. Ne tuvaayo nga tuli balamu. Ne mugenda mu kagundi akali okumpi. Oli mu kubuuza. Sijjukira batu wagenda sijjukira. Ulira? Ulira? Yes. Nga bamugamba oyo musajja mulwadde. Nga baali bamugamba. Bamugamba oyo gashumba buli myezi mukaaga agende Germany bamukyusa omusaayi. What? Omanyi balina bi WhatsApp group babeeramu ebyo. You get it? Nze nga bwe nakugamba nze nyina endwadde zisobola kulwala. Typhoid. Wanga tosobola kulwala typhoid. Tekisoboka. Tosobola kulwala malaria. Malaria osobola. Malaria sikyogerangako. Typhoid gwe ngamba. Malaria asobola kulumira ne mu kyalo. Oba oli ku faamu ekiri nsiri nekola ki? Nekuluma. Ne sobola kulwala typhoid. Kubanga byendi mbimanyi. Typhoid ava ku buchafu. Yes. Nze juice munywa waka. Bwe twedi warminga waka n'omuwala tuyamba ku mirimu naye kuolo tumundi warminga. Awala wenywa juice okawe awali certified wenkakasa. Cafe Javas. Zeka shoma nagenze ku mukolo nenywa juice. Tanywa juice ku mikolo. Never. But bamanyo teka bu juice obulungi. Sisobola nywa mazzi. Bino bi salads. Engalezo manyeze ezakutema salads ezo. Mu Kampala wano yita ku mwala. Nga guno mwala gutwala kazambi ona akamula butunda. Ona shika chips, ona ayo chankoko. Ekivali kyekiddawana. Ne ku hotel ezalagirwa zino zo. Nkugambye nze nywa juice okuva waka. Ate muwala wange oyo juice buli kika kya juice akitegeera. You get it? Ne Cafe Javas why? Cafe Javas obuyonjo tebuli kunjala ne toilets. Cafe Javas ye restaurant yo kama oyingira mu toilet ngosobola n'okusomeramu amawulire. Cafe Javas. Yes, air fresheners. Ne wali ogenzeko mu office y'omuntu n'otuna ku toilet n'odduka emisinde. Actually nze kungu bwenzija mu makaago oba mu office yo nkukakasiza mu toilet zo kuba mulimu ebintu ebirina okubeeramu nga vim air freshener bino birina okubeeramu ne ebite ebiwukawuka. Kati tango do emivuyo gyalimu giraba nze lwe nagenda ku kitebe kya NRM Electoral Commission yayo wetuula nga toilet zaazo ziringa ng'ez'enkoma we nakakasa nti NRM Electoral Commission yafa. Say that again? Ndairanga nti amungo olunaku President Museveni wajja nomination forms mu NRM Electoral Commission. Say NRM ekitebe ne Electoral Commission. Kachiko byokulonda. Nengenda for short call. Kyenasanga mu toilet za office za Tango Doi eziranga toilet z'enkoma. Wategeera nti. Wenategeera nti abantu he's a professor. Kati byabadde enambo ekololo tigadde mawulire. So tewewunyiza. Sewunyiza. Tewalaba kali kabonera akakulaga nti wano twafadda. That's a powerful statement. Nagenda nkiddamu President Museveni yanona nomination forms. Like any other human being, nali njala genda for short call ne bandage manju natya. Wali ofuisizo omusulo nga ng'omutwe gutunudde eno ku left. Otya how? Omutwe gutunudde eno side. Naye nga mutaka tunudde wali wansi. Toyagala kulabayo. Toyagala kulabayo. Akulira akakiiko k'NRM. Ak'okulonda. Mutaka ekanga yatunuddeyo. Ate kuba wala it's even worse. Era abawala abasinga mu embabuulira. Va waka nga weetegese. Ate kuba kazi kisukka. Kati magambo. Okitibwa. CID eyo. Nga magambo tannaba ku taking over. Ng'ogenda ku CID headquarters ng'ogenze kuwaba musango. Oba bakusamoninze. Owulira ndowooza. Aganyabo nga tewaliwo toilet musobola genda. Ng'ogenda Kibuli ku Shero n'ofuuyisa n'odda. Okitegeera? Bino ebintu ebimu birabanga ebyokusaaga. Emyaka ane egy'NRM. Yesu agenda kudda.
ndagaye ku highway mwe na public toilet mwe yambira mwe mugenda ku petrol stations Total, Shell, Starbucks fena utuchama ne mu nsenza akula bakulaga n'ebipande actually mu nsenza akula bamayina okugamba nti bw'oba owulira nti ovugidde ebbanga ddene nga you feel like having a nap oba okuwummula 40 kilometers oba 20 kilometers from here waliwo ekifo kyosobola okuwummuliramu weebakemu no parking and owummula kubanga bakimanyi nti otulo tukozingisa accidents you get it nze Gashumba Frank Gashumba omuvandimwe asibuka evira Maria nnyo obutunda bw'omukazi atembeya mu Kampala buno weronda nnyo naye mwami Gashumba nze olunaku waliwo yanga nti mwami Gashumba yaga nti yasula masuuka gali aga ameeru 6 thread kati nayongeddeko 8 bulijjo nsula mu 7 kati ndimu 8 thread oli yangamba mbi yasasira mukyalawo aga mukyala bambi ali ku kizibu omusajja yeronda bw'ati abeereka naye malayika yayoze suuka washing machine zizooza agamba kati omukyala alina okubanga ali ku bunkenke alina okwegendereza kano yegendereza kano empola malayika ayoze suuka azange si yayoza malayika omulimo gwe suuka kuzijja ku kitanda ziteeka mu ka bucket washing machine ezooza nezigololwa nezambusibwa waggulu omanyi bw'oba osula waggulu katonda bw'ava muggulu atandikira basula mu kalina watukira wansi eno ng'akooye bino byempulira mb'omusajja mukazi alina okunjoleza bokisa ng'azooza atya omukazi omulimo gwe guli gumu teeka boxer za your husband mu ka bucket fenda ku bbiri si bwe kiri kubanga ezange nazo za white boxer yes white then bwe zimalamu ennaku bbiri malayika aziteeke mu washing machine ezikube ne bino omukazi bambi n'akunya bubokisa buno bwa bbulu obwa guliini obwa yero obwa papo yesu agenda kudda ku nsi mukyayoza bokisa n'engalo bakyayambala papo nali ennaku ezo musawuna omanyi musawuna tulina gye tweyambulira abasajja ng'omusajja ayambadde kabokisa ka papo kaliko obukapa n'obubwa omusajja nga kabokisa ke kaliko tukapa naye nga kapapo bw'oba oli mukazi nga bbaawo akyayambala bokisa eriko obusolosolo enjovu bukapa obugo watomera obubwa nze mbirabeyo musawuna nenga kino kiki naye lwaki omuntu yaliguza kabokisa kaliko otubwa waliwo gwe nalaba nga ateeko kabokisa ke ka yero kaliko akagabi nenga kino kiki you get it wala oyo gwodetinga that's your potential future husband nekira nekino kankikugambe kungumula kuba ensi yamwe yafa wana abaana abawala bayambalanga panties 3 bambalanga white nga zino black and red bazambala muzire ennaku zotegedde bwekyabeeranga balina kuba mu white nenyina mukwano gwange azisuubula zijja ttaka ali kwavema yaŋŋamba Frank natuukako ewe ne mugamba bino biki bino naŋŋamba zire eza white bazigula baagala bino animal print kita katonda alina reason lwaki yatonda kita ng'erina amabomboola lwaki baagala kita ensi yafa bajjama tebagala kunaaba so white bazityalwa bukyafu yes wano generation yaffe mu gibuuzo oba abatuliko wansi abaana abawala oba abakyala bayambalanga nikezo white olya nga black ne red bazambala mwezi ennaku mwena ze mukoze eki bwekyabeeranga ekirala wano waliwo akatabo kabayitanga muvubuka agunjuse omuwala tayanika buwale bwewe kuwaya wabweru ne wano ogenda mu maka g'omuntu nga bwe bukwaniriza busimbira ino mulimu zino ezagejja eyenkana kateni nga naye bagitadde nga nene bweki yes omuvubuka agunjuse byabeeranga ekirala wano mu Buganda ng'omuwala asobola ensonga ezo ze babeeramu n'awangala emyaka 50 nga twalabye ku sanitary towel ye naye kati bazijjako n'ateeka kameeza awo ku kameeza feminism right mbo kiri nakyo it's normal banomalizinze buli kintu ekikyamu kiringanga abaana togendanga mu maka g'omuntu tonnaba nakumala ddakiika 2 mu luuzi ziriwa abaafa kuliki ate ne walina ekigambo kye bakozesa mbu I want to pee stupid ani gwogamba kyogenda okukola gamba bannange restroom zammwe ziriwa oliwa ganti I want to pee lwaki oŋŋamba kyogenda okukola genda mu kaluumu kali restroom osobola okugendayo ng'ogenze fe short call a long call oba ogenze kunaabako ku fresheninga lwaki ombuulira toyagala kubuulira lwaki ombuulira bikunyiize ekisinga okunnuma buli bintu byonna ebyali so abnormal kati mubifudde ki nomo bino ebintu byali abnormal excuse me I want to pee it's a turn off it's a turn off why do you tell me
buuza kimu restroom zammwe ziriwa. You don't need to notify anyone the reason that is taking you to a restroom. Ngenze kunaaba mu ngalo, ngenze fe short call ero nko n'ebirala. You get it? Mwe bintu byonna byali abuno mu bifudde ki? Kati bya bulijjo. Ensi yafa. Kyava ku kyeki tebakyabuulirirwa. Yes. Ani ababuulirira? Bo bawulira. Ono muyimbi yani? Pazo yagamba atya? Babiwulira. Bo bibagamba babiwulira. Ndowooza omukisa gwokko okubibagamba gwe guno gwe balina wano ku radio. Ndowooza bali ababuulira ngedda basenga baani bakojja tebikyaliwo. Omwana omuwala tayanika oba omwana omulenzi tayanika boxaze kuwaya bweru. Okitegeera? Olembe gukyusa gwononese. Ola ne bama oyinza okwesanga ne maama w'omuntu oba taata w'omuntu bino byennyini abikola. Kati omwana n'akola ki? Anti bwe buzibu bwava. Maama ayambala bibombola bino bebadde oyogerako. Omwana akuzaabiraba. What do you expect? Okitegeera? Nze byenjagala. Yinaga byakola ki? Ye byayagala. Byayagala. Sayini ya bujama. Kubanga box enjeru oba nika enjeru ne kastain akenkana ani akenkana kamunyera kalabika. Nze era mu gym yokka gye nyambalira eza black oba grey kuba ziba recommending. What do you mean it is a turn off? When you say it's a turn off, what do you mean? Fe tuli bavandi tuli bayonjo negwe kungu totumanyi omuvandi mu mutuufu abeera ne saati emu n'empale emu naye nga tugira bankonti yaddugala. No, Esther wayagala. Ulira nkuli ekirala mwe n'abatuuliriza mu byalo gye mwabeeranga n'abanyarwanda abanaku yabanga ne saati emu n'empale emu ng'asula ku kitanda kya komerera naye nga tubira banko nga biddugala abiyozanga kiro. Ewaffe kyali kive bujama kive. Katata waffe yate yali mulala nnyo. Tata waffe teyalisangako ngalo in his entire life. Ng'alisa fork nga ne bw'aba agenze ku mukolo gwe bamuyise gine minyimbe agenda ne fork ye omusagisa. Tata waffe teyalirako ku suwani ya plastic bumba ate ye teri agirirako ne suwani ye yekka n'entebe yo. Nze nasikira tata wange naye n'entebe ye nti ogituulamu nakati nga takyali. Bali basajja twabeeranga ku dining nga tuli emmere naye nga tewali ayogera mwena musirise eringa mukyali yabafuga bubi. Kyefa tuli kakati gwosobola okuza abaana bo bwoti. Why not? Babuuza abo abaana bakugambe nze mu maka wange tewali demokrasi ku baana. Nabuuzako nabukeereyo ne Shira ne Kathe tikumwe ani yanonda nti mbere kitamu. As long as you live in my house, my rules are supreme. Nkusasula school fees, nkujjanja besanga olwadde, nkwambaza. As long as oli mu nyumba yange, mateeka agange gegafugamu. Bw'oba owuliranga amateeka agange togaagala, gifulume. Ogende gy'oyagala. Ogende. Siri kunoonya, ojja kwezza ate wekka. Oba toyagala kufuna. Yes, tosobola kuwa baana unlimited liberties n'obafunamu. Eddembe lisusse. Tekiriyo. Kiringanga ekya smartphones, mu abazadde muggyeko abaana amasimu. Omwana ali below the age of 16 talina kuba na simu. Simu ziriko gasiya yenna buli kyabulabe kyonna kiri okwo. Nosanga omwana ali 9 years ali 10 years alina iPhone 15 kyaki okwemula kuli okwo abamu bonna bali okwo. Ontegera ndowooza mwe abazadde abandaba kumwe omwambuulireyo nti yakkirizibwa twala TV ku ssomero nga tukyasoma mu boarding schools. Kati simu TV buli channel ekola ki? Simu zi distracting oba fa abasajja abakulu zitutawaanya. Abantu abakulu. Yes, simu n'ogiteeka wansi bwoti n'ogamba omanyi I have to concentrate and work. Muggyeko abaana amasimu. Bw'oba olaba ng'okyagala nnyo, your children must access smartphones over the weekend. Shiro yogola balina BlackBerry at the age of 11. BlackBerry? Yes. Lwaki wagimuwa? Ulira, yali asoma mu international schools. Twakkiriziganya, you can only access it over the weekend. Monday to Friday, tokwata ku simu. Era nga giteeka mu drop yange. Daddy, my phone is there. Ku Friday kawungeezi ng'avuddeyo n'akwata simu ye paka Sunday ki? Kawungeezi. Lwaki? Kungu. Omwana abaana bazuuka ekiro n'asula ku simu. Ana concentrating atya mu kibiina ng'asuze ku simu. Kuliko TikTok, kuliko Snapchat, kuliko Instagram, kuliko ne mobile money. Buli kimu. Tasobola concentrating. Gyemukomya okuwa abaana bammwe emirembe mujja kisasulira. Abazadde badde mutuulira. Gyemukomya okuwa abaana bammwe emirembe mujja kisasulira.
temulaba nti mubadde buli kimu akaana kagenda kuva 10 kave bundi bujo 40 years from today kafuge gwanga lino mwabame bali awo ku masimu abana mukolirwa kibakola mirimu omwana omuwala sawa zinakyebase bijama babita bacha pajama nagenda ku dining naje bine bwe biti oyo maid ali makaga mwe akola wa maid naku ye yamuleta okupakasa ate no ye asinga muwala wo kubanga asolo kole biki emirimo bota somesa mwana wo no muyigiza buli kintu naye potential kubera maid ekya kanchikubuli kirala ate mu abakazi baba wala ne boli bango ina PhD at the end of the day there is a home you must run ono supervising oti amakago tasobola kusupervisinga buli kimuka tokimanyi no sango mwana avudde makerere avudde kyambogo avudde UCU nga taswana kufumba amakoroni aba yakuzibwa ati no sango mwana avudde makerere nga tasobola kufumba chai mukalu n'omunywa tamanyi nti bateekako entangawuzi bateekako mujaja bateekako kino ki afumbye bizizi okulaba obufumbo bo breaking down every day badde weewuunya omwana ow'obuwala amaze university naye nga n'okufumba basic things nga chai n'amakulu ntabisobola ng'omwana w'omukyalo w'emyaka 10 afumbira jjajjaawe emmere emyaka 10 akaana kazukulu kafumbira jjajja emmere emmere nejja bulungi nnyo kyekituwonoonye modernization eno modernity omutawana teguli ku baana guli ku bazadde bana fe kizibu yes we had the problem karo maka nk'emyaka 6 ntandikira okukayigiriza emirimu yes omwana w'emyaka 6 omanyi nti mukyala alunda ente 6 years yes oba alunda embuzi omwana otatambula tasobola kwetika kadomola k'amazzi gali mu nnyumba ngamba mukyalo nasobola ensobi gye mukoze mwerabidde mwe muli kyemuli olw'enkuzibwa gye mwakuzibwa kati enkuzibwa gye mwakuzibwa mujja abandoninze muli kyemuli olw'enkuzibwa gye mwakuzibwa ne community z'abakuza kati mujja abandoninze mudelegatinze in parental responsibilities ne muziwa abantu abalala batukolera omwana wa sibala babukedde TV onaku ne buziba n'alaba buli show n'agikubalira olumu nakyalako wa mukwano gwange namasuba lwairi wa Sunday yali ampise for lunch kanchireke sijja kyogera ayinza okunyiigira atajja kutege okay ne kasatu tumugira linnya abalala bayige waliwo olumu mukwano gwange ng'ajja waka n'akaana kaakalinza okundaba lwairi wa Sunday tubawadde lunch kati kwaliko movie ku TV kakati nze we nalaba TV nga ndaba batandise okwerumansinga ku TV nembi forwardinga akane muleke awe njagala tokwatako tokyusa okimanyi mu nsi ezakula waliwo shares talagibwa ku TV paka sawa 4-5 gwekiro yes waliwo mu nsi nga tewali university gye batunda mu mwenge munda inside the university era nga tebakkiriza restaurant yonna let's say distance weight okutundawo omwenge okuyamba abaana omutawana teguli ku baana guli kufa baki abazadde tikituba kikulimba yogedde noga nti tuli kye tuli lwangeri gye twakuzibwa munezijukira bwe twali tukulanga tuli bato myaka mito nnyo edanduza gyejo 6-7 nga tetusobola kulima naye ng'omuzadde akuleka ewaka nga gambye olina okwera compound yonna oba olujja olina okugenda okujjuza akuteebedde mulanga 4-5 ebyamazzi ogende ng'osoma mu lita 5 eyo ojje nga bw'oyiwamu bw'oddayo okuleeta amazzi nojja bw'oyiwamu nojja noyita bw'oyiwamu naye ng'ate akulekedde n'ebijanjaalo bifumbe anti abanaggana n'agenda okujja byonna nga tubikoze banaggana balina olugero olugamba bw'oba oyagala abaana bo barespectinge bayiga okukozesa amazzi obulungi making sure nti bebaga ekimira omwana buli lwakima amazzi agavaliwinga bw'aba tagakimya agonoona nga bw'akoze bw'ayagala kikiringa nga kino ekyokuwa abaana sente nze sikibirievingamu zitya bino bimuwa abaana sente omwana nemubeera mu supermarket omwana n'alaba chocolate ng'oyo n'asiita ebigere kaba keetaaga kusambira mu supermarket y'omu omwana talina kusaba siina sente
tell him or her sina sente era omwana ategeejaga okay daddy bwe tunaafuna tujagula akasa akane kasite ebigere kiyanga makanisa makerezia buli olabanga buno obwana obuddukira mu kerezia ng'abaana batudde omwana sibe buzibazadde lwaki ba agents sibe abala batudde ko kali mu kwetawula kiva mu nkuza yes fedda mu kyalo ba anti ziba folwa janga waka bavanga Kampala nga mami yakutunako butunuzi bwati notegera kyagamba nga mwenna mujja kujja mufukamire mubuuze mugende ne Kampala ogenda maka g'omuntu oba okyatudde mu ntebe kyana ne kijja mama wakyo n'akugamba nti misa gachumba nti entebe mwalabira obulungi TV omwana mwentudde waliwo gye nagenda ne bakingamba nafulumirawo essaawa eyo mbu mwentudde ntebe ya mwana ekyana kina entebe awaka kino kanki bagambe gano gonna amayumba ge muzimbi ag'ebbeeyi genda bebugoloobi ekololo bwe abaana bendaba be mugendo balekera bino ebintu bagenda kubitunda kyagala oganda bagenda kukitunda kubitunda omutanda teguli ku baana bazadde ate abazadde abasinga bakazi bwe wabeerawo abantu abali responsible ku mesi y'abaana mu Uganda muno bakazi lwaki batya kubanga basiiba nnyo n'abaana kungu mama Rahuma mwina abaana bameka basatu tulina Rahuma asomera Namagunga let's say senior 1 nga musemu gamba Rahuma twagala tumukuze ng'omwana an academician mwana muyivu ate like a true African child oba anafuke a true African woman or a mother nga mukkiriziganya nti abaana bamude Friday weekend entugibawe nga holiday bebake negwako ku Monday nga tuga nti abaana balina zuka nga saa 12 bakole emirimu awaka n'abakozi yes kungova waka 10 mu kitundu ogenda ku NBS abaana bebaka paka sawa 4 nga mami wabagamba mwe daddy wa mubana abasanga mu kitanda munalaba yache jemu tegeza gulu gezigezi daddy wa mama abaana bagala nti tata kye kizibu olide nenga mwakiteseza mwembi yina akivamu ekyana lina magungeyo nga tuteshira orientation day mwe babulira abaana what do you expect from you parents nebirala head mistress bamutanga Sarafini yatugamba ti abasinzere okuno n'abaana bazadde abakazi nemubuza why mubera n'omwana ayitibwa Shila oba omwana gwe bayita Linda o Kathe oba Nabukera nemugamba omanyi omwana tumwe pocket wa mane wa mitwalo 5 buli grab gwe yetaaga tumugulire nti yes mumuyita mu supermarket nga mugula grab bwetuuke n'amagonga nga kwata emitwalo egi nganjiwa Kathe sende zizo pocket money boy netawulamu katono nga mami yamugira yaga atano muna daddy wo mumanyi ali old school mukopi ekirala takwagaliza abo boy nayo kati singo ina abakazi abalala oba abaana abalala tya ayagala bali abaana azimba omutima ogwo mu mwana gwe mama gwe tato muwadde 5 ye mama muwaddaga kati mama ngafuna serious financial challenges in the future omwana ino kwenonyeza sentezi zino mama zabadde ngamuwa mama tukeshira ngata anaga gaongereza ku 5 tagalina abaana all over the world nebwe nali badenze nga ndi mwana kids will tend to bend towards abazadde abali soft abaana bagala bintu biwome yase bikawa mumwe naba mpulize sawa zino singa obuziza abaana bamwe mwenda tugende cafe Javas oba tudde tamu reporting wajjaga tugende tuli ice cream yentegera yabo kati gwe ngolooza abaana bali kino ne mama yabagamba kiki kirala that's a big lesson yes abona mu Kampala muna bene ba boyfriends bana batano nga mama akimanyi bulungi nnyo mama nga akimanyi bulungi enzo wali wano watugamba nti n'omukyala ayinza okubeera nga mufumbo omwana ali mu maka si wa mwami oyo naye nga tene omusajja takimanyi naye nga maama w'omukyala akimanyi ne ba sisters be n'ekyo nze nakiganda omwana alina okukolebwako DNA so bazibira abaana baabwe abawala anti omukazi afumbirwa kungu akufumbirwa gwe naye nga maama akimanyi omutima ayagala gashumba okitegedde mama nga akimanyi kati kungu gwoyina omukazi naye nga mwana wange okumanya abasajja bajooga akubira n'omukazi omwana wange oyo ali atya naye nga gofa ne school fees kungu newola ne wamanirenda sente osasule ki school fees kyovola wano wali baddewo etteeka nga kiri mandatory omwana yenna olugwa ku nsi bwe pa akeberebwe DNA okonfaminge mwana wange kyandikoze nga tali ddwaliro likizibwa kuzaalisa okujjako nga kakwakulizo no yes bw'omaliza okuzaala
nga mu nsi ezimu bino wale bempuli abagamba munamwe waliwo abasajja ababakuza oluusi si bataata bamwe nonsense ebyo byaliwo byakola ki byaggwa kyesi believingamu kwekozesa abaana abakulu DNA family oyinza ogisaanyaawo naye kati walibaddewo etteeka nti okutandika January 2027 omwana yenna oluzaalibwa ng'etteeka nga bwe babagema omanyi abaana babagema akeberebwe kubanga kungu it's costly. I have a friend of mine is a senior officer yabadde mu office yange ayina amazing young kids abaana basatu omwasoma kitende omulala seta buli omwasa asula million satu ayina omwana ali mu international school wa $3,000 it's a lot of money. Omusajja omu bebamu he's among the few committed UPDF senior officers. Imagining n'abanga abaana bamenyekera nabo yakagende Somalia emirundi 2 ng'omwana wa kungu. So mubana abaana abamusibabe no nkupade mu example okay. Look at a battle hardened soldier a senior officer in the UPDF against a Congo, against the Central African Republic, against the Somalia alwana anonya fiza abaana nenga ababana omusiki oba babiri smart wire cable master babinyo babinyo ate mukyalawo abakimanyi nga ne baganda be bakola ki bamanyi ne basirika gwokuze gwolimbwa totegeera. Waliwo latest example ya ono musajja wa university ya KU not KU Kampala University Mwami Katerega yakola yavayo n'atugamba kiri mu mawulire it's public nti mu baana abasatu balina mu kyalo kubadde n'ebizibu ebingi omwana omu bagenda ku DNA nga omusiwe ate Haji n'ayongerako n'agamba tekimu kuba ebisinga okumuluma oyo omu ku baana asinze okubeera expensive mu bulamu ku baana abasatu naga nti okisooka aba bamuzaalira mu America n'amala omwaka oba mulamba nga bali eyo bonna the American citizens kati no amanya aba basatu akebere bonna Katerega weza abaana 20 bonna abakebere ajja kugweddalu Katerega va ku baana abasatu nabali bonna bakebere muyinza okubamu n'abalalanga nze kugambye wano ne tukiteekeko referendum walawo batikipassing era bw'onoolaba akirwanyisa ng'onoolaba akirwanyisa manya bw'abeera omusajja ayina muka musajja mwe yazaala abaana bw'onoolaba mukazi akirwanyisa ayina abaana be yazaala abatali b'amaka ago ne kati bino mba nnonoza byaki Mwami Gashumba mba nti anonoza byaki kakati kungu nja kufedda nja kufa omutwe kungu kirungi n'obeera stressed for a month stress neggwawo kungu Rehema asasula sente meka Rahma we pay 1.5 no 1.3 omwana emyaka omukaaga yes yes kungu singa bagambe nti no Rahma oyo si mwanawo tolaba wano nti oyambadde ekooti yaggule eyinza ofuuka eya red kitabula nnyo ng'omwana mukulu ng'akuzza emyaka 2-3 naye omwana omuto tekitabula nze bali bamunsibyeko nakugamba you said it you get it kungu kyesisobola kukola kwe kuinvestinga heavily kubanga nze nteeka sente mu baana nteeka sente z'otamanyi na kumanya mwe mwasasulanga olumu sukulu fees $4,000 nga kiro musasula $7 sukulu fees sisobola mala gakola gafula bwemba nakola n'ensobi ezasooka sisobola omwana bamukebere tukonfirming nti kino Allah kyekyengera kyaffe tutandike ate kati I can be a better parent kubanga ndi so exposed mistakes nkoze nyingi njize ebintu biki bingi wowe omanyi nti no mwana wange lwaki oganda tumukebere lwaki otya ogenda ku musaayi mu abasajja oba mumanyi temuzaala mu baka abasajja lwaki mugana ebbago lino ng'ensi endala ensi ayiye oba ne Canada kati teeka there is no way kungu jjo funyisa muka musajja olubuto tukoze example ya Samola kale tukose linya Ronald ataliyo wano gwe Ronald ofunyise muka musajja olubuto owulira omusajja ono amenyeke antineto si myezi 9 amuleetera eddagala ezzungu ne Ganda ng'ekyana si kike afe n'akaana aka sukulu fees nasale $2 million
ku graduation akasajja kajje kambale katule wali mwana siwo n'obukooti. So okay, so how do you advise about nikamaliza kusonga, how do you advise abantu abali eyo already oli yazala because katogenti n'abayina abaana bo sala wonti ko bakebere yinzo kugweddalo so bakole kibato abatandika abakulu babaleke abakulu babaleke ne abato ligambe 2027 teeka buli mwana ino keberebwa tukoye abantu bakoye okuza MPC bye byana byolaba kyagala okutta kitaawe omwana nakola kitanogana nono musayi gwa gundi byakola nga si kyana kye kizibu nnyo okusanga omwana nga DNA ya kitaawe ayina ebintu byatakola era singa mwegendereza abaana basinga okukola effujjo mu maka n'obakolako DNA tibaba bataata oyo ate bakugamba bw'omukazi gwe bazaalamu omusajja bwebweru buli lwazaala mukazi w'omwana bw'omukazi buli naku abeera mu fiya buli oddayo ng'onyiiza abalowooza wabitegedde abayina kyama ekirala nakino nakikulu buli mukazi yeekuliza abaana ababe toga nti kankunganya abaana bange buli mukazi afe n'akaguguuke mwera namwe abakazi mbagamba ne bw'oli kuza abaana abatali babo abayisa bulungi n'obawa buli kimu ekirigo ne bw'obawa diamond everyday nga yemmere gye balya tebali kusiima really tebali kusiima kino kikugamba tebali kwagala never ekyo kiringanganze gacumba enkya bwe nawase single mother ng'alina omwana nga si wange ne mukuza ne muweerera nga kitaawe gyali tali nsiima era ayagala oli ajja kumaliza azze wa kitaawe ezo kesi nyinanga 8 eza mikwano gyanga mukwano gwange yalwana naweerera omwana naweerera yawasa omukazi nga alina omwana naweerera omwana we n'agenda Harvard University akawala kamugamba one day no matter what you do, you'll never be my father. Very painful. So sisobola tosobola nyina mukazi wange awaka abaana be yebere n'abaana be bina abasajja basiruwala ne bazaala ebweru n'ozaala ebweru bikyeyo buli omu abeere n'akaki n'omwana we ontegera n'omuzaala waki kubanga experience eraga abagezezzaako kikolwa tibasasuddwa bulungi bamaliza basasuddwa bubi president Sozuli abalamuzi omulamuzi ayinza okusayitinga emisango 8 alyoka akola judgment bameka nanji buli omu afe n'akagugu ke